Mwami mkulu ono okusobola okujja mu Chicago wano ani yakoze enteekateeka eyo Kyala Kanzira nzooza ekaye yakoze enteekateeka eyo oba emutuusa wano mu Chicago oyinza okukitubuulirako kyazze kitya? Nze amannya gange Ssemukyala Josephine Kanzira, ndi muzadde, nina omwami bamuyita Joseph Tulyatunga, nina n'abaana 6 wano mu America. Last year nagenda mu Uganda n'enkyala, ntera okugendayo nga ngenza okulaba projects zange. Ntuukayo neŋŋamba sijja kuvaayo nga sigenze kukyalako e Mutundwe. Wenjogerera twina church y'omusumba Debbie Mugerwa ne musumba David Mugerwa, church y'abasinga bonna be balimu. Obuweereza bwabwe bulungi nnyo, bunene nnyo, ate bakolera wamu n'embeegattako ne tusobola okutandika okutegekera omusumba Tom ne mukyala we Justin Mugerwa ne musumba Kasirye. Bagenda kujja nga bali 3 ne musumba Alvin e Boston naye nga kwali naye agenda kujja twegatteko. Eno program yange njikola mu Luganda, but feel free to use a language that is comfortable to you, because at the end of the day that's what matters. We want to communicate. So okusookera ddala nsanyuse okubalabako wano mu studio yange akawungezi ka leero. Essanyu jjereere, omukisa gw'amaanyi wa Luganda, tuwangadde wano kaawo kadda mukyala Kanzira kasangwawo kaawo kadda okitegeera. Kakati nategeddeko nti mulina enteekateeka ereeta omusumba Mugerwa okuva e Makindye. Nze mulengerako bulengezi Mutundwe, njogera Mutundwe sinsono Makindye. Mutundwe mulengera naye ate kati nange ndowooza kuba nfunye bufunyi mu kisogo sookera ddala ate okubeera engaged directly. Nasemba kulengera nga aze Texas andaba obubaka busaasanyizibwa ne ngamba naye nga mbadde simumanyi nnyo, naye we mwantegezaako nendandika okutunulako nendaba ne mu YouTube programming mwali awera ejjayogerako. So kirabika nga enteekateeka gye mukoze y'amaanyi okuleetera abantu obuweereza omusajja wa Katonda okumutuusa wano mu Chicago. Kati okusookera ddala ali eyo awuliriza ayagala okumanya kyazze kitya, ekyakyuseewo kitya omuntu omwami omukulu ono okusobola okujja mu Chicago wano ani yakoze enteekateeka eyo? Kyala Kanzira nzooza ekaye yakoze enteekateeka eyo oba emutuusa wano mu Chicago oyinza okukitubuulirako kyazze kitya? Nze amannya gange Ssemukyala Josephine Kanzira, ndi muzadde, nina omwami bamuyita Joseph Tulyatunga, nina n'abaana 6 wano mu America. Last year nagenda mu Uganda n'enkyala, ntera okugendayo nga ngenza okulaba projects zange. Ntuukayo neŋŋamba sijja kuvaayo nga sigenze kukyalako e Mutundwe. Nentambula neŋŋenda e Mutundwe nsobole okugenda okuyiga ku bigambo bya Katonda ew'omusumba kubanga nange nali simulabangako. Bwe natuukayo n'enkyala neŋŋenda mu bapya n'ensoma, naye mba sinnasoma nensaba nsobole okwogerako n'omusumba Tom. Ne bankolera appointment, neŋŋenda ne mulaba. Yali anaatera okutuusa obudde okujja mu America, katono musubwe. Bwe namutuukako mu office ye ne mulaba, nanyaniriza bulungi, nansabira n'omukisa. Kyenva muga nti ssebo mbadde nkusaba, tukwetaagako ekikago, tukwetaaga ojje otukyalireko, otusabireko, naffe tufune ku mukisa enebweru gye tuli. Teyali mubi, naŋŋamba nja kulaba, nankwataganya ne musumba Alvin Mukisa ali mu Boston, asangibwa mu Boston. Ne mukubira ne twogereganya, naye ng'ebiseera biweddeyo mu 2024 nga sisobola kumukwataganya kumuleeta mu Chicago. Naŋŋabwe kinaasoboka kijja kusoboka, kinaate kisobose, it's okay. Then najja
nze nensigala e Uganda. Kati mu 2025 mbandi wano Musumba Alvin nankubira nangamba Musumba Tom agenda kujja tubadde tusaba mutegeke nange kwe kubirani nensangibwa nga nina mukwano gwe bamuyita Dora Lubwama ate nga alina mwannyina David Mugerwa ate nga basumba nze siri musumba nkyabisoma nenkola ki nenkubira David nenjogerako naye Musumba David nenkubira Musumba Debbie nenjogerako naye nga bonna bamanyi omusumba gwe tugenda okukyaza nembasaba tibananga abooluganda tukwatagane wamu tukole ekintu kino tutegekere omusumba ono nga bwajja era tebaali babi ne basitukiramu ne tutandika okutegeka wenjogerera twina church y'omusumba Debbie Mugerwa ne Musumba David Mugerwa church y'abasinga bonna be balimu obuweereza bwabwe bulungi nnyo bunene nnyo ate bakolera wamu nembegattako ne tusobola okutandika okutegekera omusumba Tom ne mukyala we Justin Mugerwa ne Musumba Kasirye bagenda kujja nga bali basatu ne Musumba Alvin e Boston naye nga kwali naye agenda kujja twegatteko. Nina obusumba obuli e New York mukyala mpulira bamuyita Musumba Judith Asimwe mukyala mukiga yakulira obusumba ndi wansi w'obusumba bwe naye olwokuba tebuli mu Chicago naye ajja kutegeka e New York kati wano aba God Sent Ministries beneegattako bebagezaako okutegeka nange webali nnyo webalire ddala ndooza Kazindalo ngenda kakuddiza neyanziza nyanya webale nnyo webalire ddala ate nzinanga nti ogenze n'ogamba nti Dora Lubwama oyo abeera mwannyinaze Wanga ne David byankima kakati nzinasoose nakubeera ku nengabo kati ab'enkima Mugerwa what is this ensonga ya byankima naye nedda abo bannyinaze bonna nange ndi wankima nno banange essanyu jjereeze tokola Dora yafuuka muganda wange wow. Kakati ssebo oluganda lwaŋŋambye nti gwe oli mu mitambo ate nze mbadde mabega w'amawulire mbadde simanyi nti olina obuweereza bulamba minisitiri amire meeting zibadde ndudujjamu naye nga ssanyu jjereere okuba nti nfunye akakisa ate okweyongera okumanya nti waliwo ekitambula Mukama yeebazibwa webale bina byobuweereza mbuuliraako ku buweereza buno naye nedda ndowooza kansooke tusabe tugende ombuulire ku nteekateeka bw'ogiteeseteese omusumba jjaddi lunaku ki tugenda kubeera wa puroguramu eri etya Yes, sir. Neyanziza nnyo ssebo muganda wange Ssaalongo w'enkima amannya gange nga nange bwe muwulidde mukyala Kanzira ankonyeeko katono mannya n'eddoboozi ndi David Mugerwa naye nga olw'ekisa kya Katonda nayongerwako ekitiibwa ekirala eky'obwapooso omutume wa Katonda era nga Mukama yatuyita okuweereza mu Chicago wano okutandikira wano naye nga tusuubira nti tujja kweyongera ogaziwa so wetujjira mu kifaananyi kino ekyokuteekerateekera omusumba Tom nga mukyala Kanzira bw'ayogedde nti yafuna God Sent Ministry kansuubire nti Mukama yamuluŋŋamya bw'atyo twekwateko tulabe nga tukwasaganya omulimu guno so God Sent Ministry bw'etyo bweyingira mu kuteekateeka kansooke njogereko katini maybe briefly ku God Sent Ministry sebo mbadde sinza kuleka n'oyitawo buyita meeting mbadde ngenda kusiba nti simbawo akati awo mabega yes sir. So, God Sent Ministries, nyizo gata muko ne ku Luzungu. God Sent Ministries, it's a ministry which is led by myself and my wife. I'm an apostle, Apostle David Mugerwa, with my wife, pastor. She's a pastor, Pastor Debbie Mugerwa. And it started about 2.5 years now ago.
Yeah, we normally meet on Zoom, and we meet 4 days actually a week. We meet from Monday to Wednesday, starting from 7 to 8, no, to 9. We have a Zoom link, and we also have a WhatsApp platform where our members join, and then we can give them the link, and we can always give them any information we need there. Now, on the Zoom, we also do the recordings like we're doing right now. We have the teachings there. You can always go and find everything there. The prayers, the teachings. In case there is anything you missed, you always go back there. So we also have another day we meet, which is Friday, and that's for our children mainly. Elderly people join on Monday to Wednesday. They're also free to join on Friday. And because our children mostly know English, so Friday session is in English. Yeah, for that. Okay. And then we also meet one Saturday a month here at our residence where we are right now. Like today, we had to meet, so that's the thing. Godsend Ministries is a registered ministry in Illinois or in the USA. It's registered. And we also had to go and undergo some studies, my wife and I. And at the moment, we are ordained as ministers of God. I'm ordained as a pastor, an apostle. She's ordained as a pastor. And I want to let you know that we are officially allowed to perform any religious functions in America. Let me say in the whole USA. We can officiate weddings. We can officiate baptisms. We can do funeral services. Anything that is under the ministry, we can do that. So, in brief, I just wanted to talk about that. I appreciate that. I appreciate that. Yeah. So maybe before I go to Debbie, Yeah. under the ministry now, what are you thinking is going to be part of the programming at this conference? And you still didn't tell me, when is the conference? Oh, what yeah. date, time, and maybe a little bit of what you think is going to be happening on this day in terms of programming. Yes. Actually, yeah, I can talk about that too. We expect Pastor Tom to get here in August on the 29th. We're going to have him for 3 days. We're going to have him on 29th, which will be a Friday, then the 30th, which is a Saturday, and the 31st, which is a Sunday. So all the 3 days, we're so blessed to have him here. And this man of God is a very powerful man of God who ministers mainly under the deliverance umbrella. You know, deliverance, I can explain that as in it's that ministry that enables people to be delivered from whatever had held them, yeah, like from prospering or from getting to their destinies. You know, everybody, God created for you a particular destiny. And many times we have powers from the enemy, who is the devil, who tries to hinder us from getting to where we're supposed to be. But this man of God will help us to teach us how to discover whatever is hindering you and how to fight it so you can be free and get into your destiny. So we are under the theme, which is called Let My People Go. I'll let my wife talk about that. Yeah. But on Friday, that 29th, we're going to start at 2 p.m. and we're going to be at the Holiday Inn, Chicago, which is in Northwest Crystal Lake and Convention Center. Okay. The address is, can I give the address to? The address is on the flyer. I think Okay. we can always, Yeah. yeah. You can always go on the flyer. It's going to be posted several times, so the address will be there. Our program on Friday, that Friday, we start at 2, no, at 2, yes. Yes. 2 p.m. Yeah, because I noticed the flyer that went out said 3, but I have been informed there was a slight Yes. change. There was a slight change. We're going to change that too. So we expect our visitors to arrive probably like about 1 o'clock so that by 2 we are already set. And then we're going to have different prayers. We're going to have praise and worship sessions. Actually, we're going to
make some changes a little bit in that flyer. We shall send it. We expect other people who are going to come besides Pastor Tom and his wife, Mami Justin Mugera. There is also another pastor under them and also happens to be their child, Pastor Kasidie. He will be traveling with them. We expect Pastor Alvin, who is the overall coordinator for the USA. He will be with us. All these men and women of God are going to be ministering to us. So there is a huge package that we expect from them. And so there will be also praise, wonderful praise. We expect Pastor Justin Nabosa from Uganda to join us for all those 3 days. She will be ministering in her songs and then she'll be leading us in praise and worship. All that is going to be a wonderful moment. So we invite everybody to come. It will go on until 9 p.m. Then Saturday is going to be a little bit different. We're going to start in the morning. We have baptism. Wow. Yeah, that's a big thing. We have baptism. We invite anybody who has never been baptized and they want to do that. That is going to be their day in the morning. And then we also have a session for the children. People who have children and they've never dedicated them to the Lord, it's going to be another moment that will be wonderful. And then still, we shall go through the same program. We have also counseling. These pastors will be counseling some people who have issues, different issues, they need advice. Yeah, that's the moment. Saturday still is a very packed day. The ladies or the women, they're going to have their own session with Pastor Tom. In Uganda, he's known as the spiritual singer. Women who are having issues in their marriages, maybe things are not going well. You've looked for a husband for a long time. You haven't seen them. All those advices will be there on that day. So the women, please come. It's not a moment of telling on your husbands, but come seeking for advice and you'll get it that day. And then we shall have the same programs going on until 9. But Saturday we start at 7 a.m. till 9 the whole day. Then Sunday we shall come back to 2 to 9, the same program. Okay, fantastic. Thank you very much. Now, I noticed there's a theme, and you decided to let your wife elaborate a little bit on that. Yes. Nyabo, nsanyusa okulaba akakisa nkezyanze okuba nti ngenda okuwuliriza ng'olambulula omulamwa guno theme y'ennaku zino essatu ya conference yegambye nti let my people go. Kitegeeza ki ekyo? Mukama yeebazibwe baana ba Mukama, amanya gange bagoogedde dda, neebaza Katonda olw'ekisa kye. Tuli wano olwaleero okwogera ku kukyala kwa Musumba Tom Mugerwa wano ewaffe e Chicago. Coordinator waffe nga bw'agambye ku kigambo kya let my people go, butatwala budde bungi nnyo. Bayibuli egamba mu Kuva chapter 5 okuva ku lunyiriri olusooka, kansomewo mangu okumulukwayo mangu then awo kijja kujja obulungi omulamwa ogwa conference eno. Bayibuli egamba bweti, awo oluvannyuma Musa ne Alooni ne bajja ne bagamba Falaawo nti bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda wa Isirayiri nti leka abantu bange bagende bansinze. Naye Bayibuli ezimu zigamba kukola mbaga, endala zigamba kusinza, kubanga Falaawo yali akutta abaana ba Isirayiri mu busibe nga tayagala bagende basinze Katonda waabwe. Naye Katonda tosobola kumala naye, kulwana naye n'omuwangula. N'olwekyo n'wajjawo ekigambo ekyo we waava omulamu awo okugamba nti let my people go, leka abantu bange bagende bansinze. Mukama yeebazibwe. Katonda kye kintu kyasinga okwagala, kwe kumusinza. Abantu bangi nnyo bakimanyi nti Katonda ebintu byonna abisobola, nekyatasobola kukola kwe kwesinza, nti kubanga bamalayika he can't do it by himself. Naye mukwano Katonda talina kyatasobola kukola. Naye kimusanyusa nnyo ffe abantu bwe tumukola ki, bwe tumusinza. Mukama yeebazibwe. Mu kusinza mulimu okusumululwa. Osinza Mukama amaanyi gakka.
mukusinza mukama enjegere ezibadde zisibye zikusiba ne woba tosobola kusaba ne woba owulira ng'oli musibe ne woba owulira nga oli munafu bw'osinza mukama ebibadde bisibye bikola ki bikutuka. Kati wano Falaawo yali asibye ennyo abaana ba Isirayiri nga tayagala bagende basinze katonda waabwe so ng'ate bo baali bamanyi omulamu oguli mu kusinza katonda. Mukama yeebazibwe. Kakati naffe olwaliro mu conference eno eya Musumba Tom Mugerwa tugenda kusinza katonda tusobole okusumululwa. Mukama yeebazibwe. Eyo ye theme yaffe okusinza. Let my people go and worship me in the wilderness. Kati katonda waffe ayagala tumusinze tumuddize ekitiibwa. Baganda bange tuli balamu olwaleero lwa kisa kya katonda. Bw'oba toyina katonda oba toyina bulamu. Mukama yeebazibwe. Conference yaffe eno etulesenze negatta kuweereza bwa Musumba Tom Mugerwa mu mwaka gwa 1998 onatandika okusinziza emutunde n'okutuusa olwaleero. Mukama yeebazibwe. Nkyalire Musumba Tom ndi kyendi olwaleero lwakuba nti nasomesebwa n'endokoka n'entegeera omulamwa. Omanyi omuntu osobola okulokoka naye n'osigala ng'oli musibe. Okulokoka tekitegeeza nti omazeeyo. Osobola okulokoka n'osigala ng'oli musibe. Kakati mwana wa katonda zino ennaku 3 zikumala okuba nti otegedde engeri gy'osobola okusabamu n'osumulukuka. Musumba Tom ajja ayongera okusomesa osumulukuke. Mukama yeebazibwe. Eriyo abakyala abaliyo nga tozaala nga n'abaanayo baagisiba tosobola kuvaamu mwana. Eriyo omusajja aliyo nga bukyojja mu Amerika onoonya empapula toziraba naye nga mukaakitawo yakusiba. Waliwo omuntu gwe wakola obubi n'akuloga ebintu eby'engeri ngi ewammwe eriyo ekikulondoola ekitakuganya kubaako ky'okwatako. Buli sente z'ofuna zikuyita mu ngalo botunga bannange basasudde 50 zo ziriwa ng'ekyamazima bakuwadde 50 weeks 2 naye nga toyinawo yadde 10 kubanga buli wookwata ku sente ng'emizimu wammwe gigamba ebyo ebikulondoola bye baakuloga endagano zibakuteekamu ng'okyali mwana muto toyina kye wali omanyi naye oli musibe. Kakati bwe bakusabira bw'ojja n'otegeera ekikusibye kankubuulire mwana wa katonda osumulukuke. Empapula ozifune sente ozirabeko ebintu bikyuke. Abantu bangi batawanye n'ebirwadde kubanga mu famire yammwe mulimu ekigamba nti gwe walwala sukaali ne jjajjawo yafa sukaali pressure gwe tegenda kuwona kubanga ne mukaakitawo ne gundi bafa bwe bati fe olugero lwaffe lugamba let my people go. Olwaleero ogenda kusumululwa. Ezo ennaku 3 za deliverance tosobola kusibwa mukisa guno. Mwana wa katonda tosobola kubeera n'ogamba nti nze sijja kusobola ate kambabuulire tuyiga okujja eby'omuwendo omungi mu bitagasa. Mukama yeebazibwe. Oyina obulamu bwe bukusibidde naye oyina ky'otaagugubiddeko gamba nze ngenda kwedigiddira nze naye ng'ekyamazima omanyi tobozeza emyaka 48 tofumbirwanga kowa. Jangu osumululwe ofune obufumbo jangu osumululwe owone endwadde ekuluma jangu osumululwe ate n'ekisinga ennyo olokoke tugende ne mu ggulu. Mukama yeebazibwe kubanga ffenna tukimanyiwa gye tugenda bwe tumala okufa ogenda tulina destinies zaffe. Kati jangu tusumululwe tusobole okutegeera wa gye tugenda mu nnaku ezo 3 tugenda zikozesa bulungi. Tosobola kusubwa lunaku olwo. Jangu mwana wa Mukama. Ye theme yaffe egamba nti let my people go. Leka abantu bange bagende mu kusumululwa bagende bazaale abaana bagende bawase. Bayibuli etugamba tugende tuzaale twale. Bayibuli eyongera n'egamba mu Kuva nti omusajja kyanaavanga aleka bazadde be n'agenda neyegatta ne mukazi we ne bagifuuka omuntu atya omu n'ofuna obufumbo naye gwe oli omu mu nnyumba n'ebbalubu gw'ogyeteeramu n'amafuta mu motoka gw'ogeeteeramu buli kamu gw'okeekola mukwano gwange ekyo kikoligo. Okujjako ng'ozze n'oyigwa engeri gy'ogenda okulwanamu olutalo ekyo ekikoligo ne kikuvaako ojja kufa nakyo mu bulumi bw'otalabanga. Teri mbeera obanga yabwomu mu nnyumba ffenna tukyogera wano tukimanyi. Mukama yeebazibwe. Kakati jangu tukozesa omukisa guno nga Musumba Tom azze okuta ennaku zino 3 zitumala. Obutabo bwe bugenda kubeerawo tugenda kuyiga mu butabo abasumba bagenda kubeera ate era bajja kutubuulira engeri gye n'okontinuwingamu okufuna enjigiriza ye oyongere okusumulwa. Mwana wa Mukama jangu tosubwa nnaku ezo 3 lekayo okulya lekayo ekintu kyonna jangu otwegatteko. Mukama yeebazibwe. Kale engalo zikube kakati kankomewo ewuwo nyawo omukyala kanzira. Kakati ebyo byonna nga enteekateeka ekoleddwa bwetyo bigenda kubeeramu okusasula okuyingira ku mulyango omuntu yeetaaga oba nedda kiri kityawo. Ssebo tetusuubira kusasuza bantu bonna abagenda okujja
naye tugenda kusaba nti buli muntu yenna asuubira okujja okufuna omukisa okuva eri Pastor Tom, tumusaba atuyambe atukwatireko tusobole okutegeka obulungi. Twetaaga okutegeka, twetaagayo ku kasente ak'okutegeka omukolo guno okubeera omukolo omulungi ennyo. Abaana bateekwa okubatizibwa, abantu bateekwa okukansolingibwa, abasumba abajja okuva e Uganda n'abo abagenda okuva mu Amerika bajja kwetaaga okulabirirwa, aw'okusula, okulya, ebintu ebimu twabikavarinze. Naddala God Sent Ministry ekoze omulimu gw'amaanyi nnyo. Tukavarinze ebintu bingi, naye ate neera ebintu bingi bikyetaagisa. Twetaaga akasente, abaana ba Katonda bagenda okujja n'abagenyi bonna abaagala okujja okutwegattako bafune omukisa guno. Tusaba bakwate mu nsawo yaabwe. Tebeemulugunyizza wadde n'akettonde kubanga emmeeme gabaagaba yenateranga okugejja. Tubasaba bagezeeko nnyo okulaba nti tetugenda banyiga nti bannaye temuyingira nga temusasudde. Twagala omutima gwabwe gwe guba gwesumulula gukka gusalewo gugaye nti nze ng'omusumba bw'ajja ate nga muwulira ngenda kuwaayo ekintu bwe kiti. N'olwekyo tetugenda basasuza, tugenda kusaba Mwoyo wa Mukama abakulembera ate ayogere nabo mu mmeeme zaabwe okulaba nti bawaayo. Ate era manye ekintu kimu mu kusiga, Mukama yeebazibwe. Baana ba Katonda ekintu kiri kimu kyokka nti esente zo bw'oziteekamu Mukama, mazima gennyini ziraba omukisa. Tosobola kusiga nsigo omuntu n'alokoka, omuntu n'awona, omuntu n'akyusibwa. Abadde omwenzi n'agamba kati kantereere mu kkubo lya Mukama. Abadde omubbi n'agamba kambiveko, ng'ensigo yali yiyo gye wateekayo omuntu yo n'asobola okufuna ekigambo ekyo. Bwe nolowooza nti nno togenda kulya ku bibala. Mukama yeebazibwe. Buli sente zo bw'oziteekamu Katonda, n'obaako omulimu gwa Katonda gw'okola, nkulayirira obooze Katonda ebbanja. Katonda ateekwa okusasula. Oyinza obutakirabirawo ddakiika nti bwe nakutte $2 zange 2 n'enziwayo ne bagulira abasumba amazzi. Wayiseewo weeks 2 ndabye ekibala. Nedda, kiyinza okuddira mu baana, kiyinza okuddira mu bazzukulu. Gwe genda okulaba ng'abaana bo buli wamu we bagenda tewali kuziyizibwa. Lwansiga eri gye watoola, omwoyo guli gwe wasigoze wawaayo conference n'ebeerawo, omwoyo ne gutaasibwa. Katonda n'akukola ki? N'akusasula. N'olwekyo okusiga mu mulimu gwa Katonda kya mukisa nnyo. Mwana wa Katonda jangu onyakule ku mukisa ogwo ng'osiga ensigo eya conference eno okubeerawo. Osobozese omuweereza wa Katonda okuyimirira abuulire enjiri, emyoyo gya Mukama gitaasiwe. Mukama yeebazibwe. Ate naawe olye ku bibala. Amen. Kati Sebo omuteesiteesi omukulu oluganda obukiiko bibiramu abantu obaaniriza okujja beetabemu volunteers bitambula bityo. Webale nnyo Sebo. At the moment tubadde tulina committee gye twafuna eteekateeka, naye nga tutuuse kati we twetaagira nnyo abantu okujja okutwegattako okutuyamba. Kubanga tugenda kwetaaga abantu abanaatuyambako mu kwasaganya emirimu awo. Abo nno be tuyinza okuyita nga ba ushers, nga bagenda tuyamba okuteekateeka abantu, okutuuza abantu, okubalagirira waawo okutuula, oba in case nga beetaaga ene services zonna. Twagala abantu abasobola, abalina obumanyirivu oba abalina obudde nga bali free kwolwo bajje batwegatteko. Era tubasaba nti bwe mubaayo bambi mutukubire ku masimu ng'amasimu agali ku flyer. Osobola okutuukirira mukyala Kanzira oba osobola okutuukirira omu ku ffe. Tuba tujja kukwata amasimu ago tutandika okubawandiikawo. Tulabe bwe tunaabakwasaganya, then kati mwe mulaba mutwegaseeko tujja kutandika okubawa programu zaffe bwe tuzitambuza, naddi we tumiitinga tusobole okuba nga tusisinkana ffenna. Okay. Akatalekeka, yes, kogera akatalekeka nti olwo ngenda okuggalawo. Okay, era kati tuli mu any other business oliwa mukisa okuyisaawo ekirala kyogamba nti kino nakyo kikulu tusaanye tutegeeza abantu. Nate njagala nnyo nange ntegeeza abantu nti nina project yange erabirira abaana batalina mwasiriza e Kampala, eri registered wano mu America, erina 501c3
ebbaluwa eyetukkiriza okuba nti tetukyajingibwa musolo. Nina abaana baweranga 15 e Kampala, ate abamu mbaleeta eno bwe baba bamaze nga bagenda ku university, mbaleeta eno ne bafuna akakisa ne mbakonectinga. Mbadde nsaba nti n'abantu abalala bonna basobola okuba nga basobola okuyamba ku baana abo, basobola okutwegattako ne tukola omulimu ogwo mu Uganda. Abaana ne bafuna omukisa ogw'okusoma, ne bafuna omukisa ogw'okufuna awantu we bayita ewaabwe, awaka waabwe. Ekintu kino nkikoze okuva mu 2000 nga ninako ba directors mu different states, bazungu wewaawo, naye nga banyamba nnyo. Bagendayo ne bakyala emirundi egisinga ntwala abazungu nga 14, 15 buli mwaka, ne bagenda ne balaba abaana abo. Mbadde nsaba nti n'Abannayuganda banaatuwuliriza tusobole okulaba nti si kubeera mu Amerika kwokka, naye tubeeko omulimu gwe tuyambako ewaffe, naddala ku baana ng'abo abatalina mwasirizi. Tebaza Katonda eyabangattako, kuba it's like a ministry. We bali wanene nnyo, balabirirwa. Tuwa ne bursaries ku ssomero, twazimbawo n'essomero, ate tulina mu kuzimba ddwaliro weewaawo tetunnalimala, naye nga nalyo lyakuyamba buyambi community bwe bityo. Nsaba nti anaakiwulira yenna asobola okutusindikira abaana ku ssomero okwo. Abamu abaana basasula, ng'essente ze tufuna ziyamba bano abatalina mwasirizi. Amiina. Olwekyo kyembadde njagala kutegeezaako. Amiina. Akalala akatalekeka kasigadde? Mujje mubeerewo, mujje tusumululwe, bambi twerekereze byonna, naye mujje tubeerewo mu bungi. Musajja wa Katonda asobole okuddamu amaanyi ng'alaba ennamba nnene. Mujje Bannayuganda, Mukama abawe nnyo omukisa nga mujja. Amiina. Amiina. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okumpa akakisa nange okumanya nteekateeka eno bw'entambula, era family meeting ndowooza ngenda kujjanjaberemu kubanga waliwo byo tweyanzizza ssebo tukwaniriza. Amiina. Sanyujjirere. Kale musule bulungi. Kale.